subira wale programu ya barometer Mr. Segirinya Muhammad Mr. Update idubozi liye chevando next MP Kawempe North kweba dali ingatunka na nenda mboze Kasibante Moses aromoshana ngatifu sebagara programu yu batu wajirabie Nova wajidabi nengo ya galo kudamu kuliza kupigabia Segirinya. Ngenda biku kubira kwa masa hao. Na inga sindabati kukubira kudobozi ya Mr. Segirinya. Banange, uotunulida mwebi gamba basa jabano ya adewa yogira na abakazi. Na nina mboze. Olabira dala echifana nyi cha opposition jetuina. Ero olabira dala luachi tuetaga enchuka chuka. Simu government yoka wabula nemu opposition. Kuba, botula wansi programu yonano jikompressinga within like 10 minutes. Over 5 minutes. Wala bila dalanga chibaba deba geza ako okutegeza. Ntiti is okay to overstay in power. Your point chibaba deba making. Olo msajja Latifu atula ku platform na kugamba antino. Zabibu kama mpenda magamba. Parliament miaka satu ulichimu chenja galo kukola. Shijia kupa chwede. Ina mboze na kugamba kula mu parliament chukua seniority. Seniority simply means a state of being older or higher in rank or status than someone else. You know. Like someone having more experience than you because they have been in that for some time. What does it take? Chitu yambira wa okujamu seven. Mubufuzi. Man, bine bintu watatu bijemu uruzungu urunji. Nze chechinja gaza Segirinya. Wadeba mujere ganti mumpi. Ntitamanyi uruzungu. Ntisimanyi, you know, yetika TV. Nebi bintu yu nebi sigade. Na yate is a man of action. Is a man of action. Biona mwena mwena mumanyi biasoro kukola. Ebye byenzungu za mwe mugende oluzungu terugenda kuleta oluzungu terugenda kujja ko Museveni kubukulembeze wabula action yegenda kujja ko Museveni kulukulembeze kati kufuze kati mmugenda kudda wali ku TV mwogera oluzungu lwa mwe mwogere nzungu seniority seniority afoke seniority seniority and all of that yes there is some level of truth in your seniority naye kusaa weno tekola kuba namwe muludde mu bukulembeze muludde we Omusajja ngaya Latifu oyagala nawe tufiirako kyengambye nti nno wotunulira abasajja wane badde boogera mu statement zonna ze bakoze tewali n'omu ya defendinze NUP tewali n'omu ya defendinze Robert Kyagulanyi Center mu Robert tewali n'omu kwegamba akuwa kifananyi nti is a true devotee of National Unity Platform tewali n'omu ya kiraze ebigabi nayo bakoze bayogedde biraga nti they have a specific agenda Baine chigenderwa chabwe lwachi bajja mu National Unity Platform. Naye nebaza Segirinya, first of all, abadde mukakamu, abawadde amatuna abawuliriza bulungi nnyonga tabukira bukira kya sanze nti oba ayintajecting ngoli. You know, ngo mtu wanaberawo. Man, aina ingilija ekifaananyi kya portrayings abantu abasinga kibadde batamanyiko. Era eno show ekyusiza nnyo emitima gy'abantu towards Segirinya. Kuba ndabyeko buli omu yadda mujerega bagenzi bakyusa mu mitima ate bagamba kyate Segirinya biki niyo bamaze okumuwulirako nga tudde n'abantu be bayita ba elites ba intellectuals ninga tebo bayogera aga naga nga tebayogera nsonga bebuzaabuza bwebuzaabuza tosobola kungamba nti osobola okudefending ekintu kya Latifu olwaleero n'agamba nti ajja kubwala simanyi kubwakawempe ate n'abuvaako n'agenda kubwala de mayor ate n'abuvaako n'agamba nti nkomye omukawempe ate n'abuvaako n'agamba nti ngenze kubwala de mayor ate babumuwadde nti atembo suddewo ataawo n'amala n'akomawo ate gwe n'overi no defending ekintu ngekyo really a credible woman nambozi no defending a such kind of a person tubere abantu abalambulukufu omuntu abakoze ensobi mugambe nti eno ensobi tomuzza mu kino nti ate mukiri abalungi tebaggwayo oba Latifu mulungi nnyo oba atambulira ku mazzi abantu gye bali abamusinga emirundi kikumi nze Segirinya ebintu byakoledde abantu be mukaseera kano sina abantu be bokabula bana Uganda bayambye jaddukira nayamba wano nayamba wali sira bangaye mubaka wa parliament abikola ne parliament nyine je bakayanira tetuyamba amateeka gayisibwa ne gavolebwa ne badda mukutunula butunuzi what have realized bana abantu baagala genda kusavinga mu 7 tebaagala genda kusavinga mu government ya Robert Kyagulanyi Center kati atawo bayawukanira ne ba true loyalists we bayawukanira ne ba loyalists ba people power kuba fe mu people power fe mu national platform
chine chintu tuchiraba mungiri ya njaulo faba kule mbezi betu wakala beba bata genda kwa Robert Chagulanyi senta mbo zibu beba bata genda kubera ba opposition ni mu government ya Robert Chagulanyi beba antoba gendo kubera anga bamwa a genuine helping hand where necessary in all aspects banange tuchitege ili ntibana abantu tebali nafe chintu chino tuchiteke mu mind zaffe tuchitege ili bulungi ntibana abantu tebali nafe soko ulide kudobozi ya Segirinya abantu bidde bulungi especially nga shena atero okugwa njagala osoko ulilo omusajja ono oba amuulide oba wakakaulira mirundi emeka kaddemu kako Nsanyusa nyo mugana angi zambali, bondese ne mukama wangi, oba ne mugana angi, onalibu latifu sewa gara. Chovula wabada yogira, nga yakatandika. Ngambi enti ilajide kuchifuchi ne ankoze bulungi nyo, agami enti nchali kuchewa MP waka wempe nono. Mbade mainti hainzo kujanga atachu usizamu. Waku machaa gamba chilala, sana gamba chilala, mutuntu wawa bantu wawira na gabu walo dimea uu. Ye atambula na mbele beriwo. So ansanyude nyonti, enaku zine bilinga alangiride, achazi nyue redeko. Katulabe ujezi tuwe yungira wichi wegwera ko, ati wanawa imiride. Na ye, chenjagalo kutegeza mugana ngeza mbali, nti uruwarero ebi obufuzi, tuleme kubifula mulimu. Ebi obufuzi buweleza. Segini nye point yo jako zo jitegede. Agambi ebi obufuzi, tubijemu kubera nti tugwa kufula mulimu. Tubijemu nti mulimu. Tuchifule nti it is a service delivery. Omuntu je ngogenda kusavinga abantu. Ekisanja kimu bisanja bibiri. Ove wate n'omuntu omulala je. Kwa sigwe mulungi omu. Eyo point nene nyo. It doesn't apply to only those people who are on the panel. It applies to very many member of parliaments. N'abantu abalala abali mu bife by'enjawulo. Abasajja nga Moses Ali abasajja nga bonna bonna be mumanyi onalebo latifu oyo navuganya naye mwaka gwa 2011 wa MP waka Wempe North ni wajja kuba kansala navuganya naye ku MP waka Wempe North era nakola bulungi nyo mugana nge zambali 2016 nchu samune nga kangende ku ward council ekisanja kino ekyemyaka abiri nga aweleza mu parliament wekinagwa ko sanga onaba atadde naye ate gwe obadde omubalirira emyaka baza myaka era abiri nti gyakulembedde yasooka kubeera kansala w'abavubuka lwakuba nti omuntu naye ate nekiriira ky'obwali buweereza gy'emyaka abiri mwegi wabadde akuba tochi mwa M7 agent mwa M7 atukulu murude myaka 3 mwegi yeye kaya yakakulembera kabiri yakakulembera kabiri mwegi kwa 3 mwegi kwa 3 mwegi 5 so to politics tumuje ku level eyo eyokubeera nti obukulembeze tubufuula mulimo bubere buweereza mbadde road councilor ekisanja kimu bwe navuddewo ewantu abo batemyemu kati mwe nabadde wavujjawo ba road councilor aba babiri kati nempa chance abana bana abalungi era aba NUP abagenda okuwangula nabo bajje bakole ki bajje bakule mbere buli wova mu kifo ate wabawa abalala abakiddamu nabo nga balungi nga Segirinya kati ono laboratifu owero yandibadde nga tugenda kumwebuuzaako constituency eno wagitambuza ngootya olwaliro mu M7 kubimu kubimugano okuva mu ntebe y'eggwanga Uganda baganda bange bawo na laboratifu naga nti mwe mugamba nze ngende ne mu parliament wali n'ababaka nga akulembedde emyaka abiri naye nga tagenda nze lwakyongoba so tulina okubeera ekyokulabirako eri ensi eno n'eri emigigiine emito egy'aba Segirinya egikyakula palamenti yayawukana n'obukulembeze obwa ku ntikko nedda ssebo bonna bwe babuweereza kye bayita leadership uyone ba service delivery uliwobeera ng'oli mukulembeze obuweereza nolwekyo leka gamba tujja tunuulira waggulu ng'eno wansi tetutunulayo nze njagala obwe mupya wa Wempe North ebisanja bibiri bwe biggwako nga ntanga omulala gyaweereza anti bwe nali nnoonya akaluko bwa road council nabagamba ekisanja kimu nze nsigala ku kigambo kyange saagala kubeera ng'abantu bandabira mu mbeera ekyusa ebigambo NUP yakwata kaadi n'ejuwa Honorable Latif Ssebaggala waite banga tono naga nti gisuddewo olw'obulungi bwa opposition kati yakomyewo ku bwa MP waka Wempe North obwo obubi bwa opposition oba bulungi kuba era gye yakomyewo waliyo owa NUP akutte bendera nga ye Segirinya Muhammad that's a contradiction kuba ogambye kiri wakitadde ku lwa bulungi bwa opposition ate era okomyewo kati obukulu abubi bwa opposition oba ku lwa bulungi ekyo mmanyi nti wanafuna chance ajja kiddamu naye kyenjagala okutegeeza Honorable wabadde atemaatema ensonga Honorable Kasibante ayina ebintu byalese nga bikulu naye ate nyina njagala mutemeretemeremu kubimu ku bibuuzo ebyatubuuzibwa nga tuli mu vetting baba bakubuuza babuuza previous activities z'okoze mu NUP ekyokubiri core values
eza NUP nazonga bazibuza ekirala NUP ogitekedde ki in case nga ekwasa bendera n'okubuuza financial status yo imiriddo otya kati bwe bava watene bagenda ku ground ne bakola kibaita ground sampling bagende balabe oli formidable candidate abantu bakukirizamu so ebintu ebya besingibwanko okulonda candidate wa NUP byali bingi nnyo lwakubona lebo atemba sagala isibe ku kimu nebiri byonna byonna nga babitubuuza bwe mbanjagala akole ki abirete kugamba omuntu afune ekifaananyi ekigazi oli ali eri aleme kulowooza nti babuuzanga kibuuzo kimu nga ona lebo wadde agamba nti babuuzanga ekibuuzo kimu nti koazi za NUP sizokka ze babuuzanga bakonsidalinganga ebintu bingi kati we tudda ku vetting process mwami Segirinya response gyadde akola ku Kasibante Bujwanga gwadde ayogedde eyo statement Kasibante Moses ajikozesa nnyo ennaku zino mbu Electoral Commission ya National Platform ya settings ebibuuzo bya P2 nenga ebisettingira abantu ba P7 naye nsooka ne mubuuza ekibuuzo lwaki ebibuuzo ebyatewa bigudde baagala nnyo tukubisa ekintu ekyo Kasibante ali awo awuza mbu ate simanyi vetting abuza abantu mbu ate vetting tekitegeeza kusunsula mbu babaka mbu ate simanyi biki you know ali abuza vetting ya National Unity Platform ekigendererwa kyayo kyabadde kyababaka bangi nga besimbyeyo ku kifo kimu nga twagala kujjako omuntu omu era ne tugenda ne tukola all those activities genda ku ground tunonyereze ku muntu ono nti okay tugenze kunonyerezaako oli otya ne babuuza aba boda ne babuuza aba wani babuuza aba mama ne babuuza aba masaluni ne babuuza abazi restaurants ne babuuza abantu babali waka ne bakompilinga data hiyo eyo section negwa ne bajja ku pano ne bakutuza wali ne bakubuza ibuzo kino ne kine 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 eyo negwa ne bino nabyo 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 ne byakolebwa naye abantu bano bagezaako ku feeding on public ekintu ekikyamu bano bakasibante babuzaabuza abantu nti process tayari free and fair process ya kugira tayari yali ekulibwa abantu abataina experience you know yenabo ayogero labira dalanga ya kumbe baina kyebabala bongabo amisegire nyamba weyongere yotuko tusabule lwekyo ekyo tuyina okubeera ng'ekifaananyi ekyo tukijjayo era bwe baamalanga okukola ground assessment bajja ne bakola lipooti yaabwe ne bagamba nti mutuufu bwe tutunde ku ground ono yaliko naye nga bakonsidalinze ebintu bingi nnyo nga nange mu Kawempe baabikonsidalinze ne bagamba nti mutuufu constituency ya Kawempe North Segirinya gwe demandinga kati nze bankonsidalingidde ku bintu bingi ekisooka ground ground ayogera mazima kono yayogera ojafuna obudde omwami lw'omusana ayimu yejja ground mulaba nnyo wano naye ne kanera akadde kenfunya akalulu nkanidde leka kumbala maanyi batera kuweyo kabibo mwamira omusana mazama katolo nnyo ajafuna obudde bwe abeera wano buli lwakubiri naye n'akadde kano kenfunya kati niraga nti kanka mujjeko nolwekyo ground bagikonsideringa nga ndi w'amaanyi ekirala kye bankonsideringa previous activities nze nalonchinga village to village mobilization nga ngenda mbyalo ne ntambuza message ti mwina okulonda honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu n'okubategeeza lwaki lono Robert Kyagulanyi Ssentamu yasaanidde okubeera pulezidenti ow'eggwanga Uganda ekyokubiri mubadde mundaba nga nkola zi charities under the umbrella of NUP nga ngaba emmere era mu lockdown nze nasinga okugaba emmere nagaba ttani 15 kiri kuliko nasinga ne gavumenti ya Mwai Museveni naye nga ngabira mu umbrella ya NUP sente satolanga mu nsawo yange emmere wajijanga era kyengamba sente satolanga mu nsawo yange naye nnyina bannayuganda bali mu diaspora banyinamu obwesige bwe nabagamba nga nti banenjala ebatta ne bagamba nti genda oguleyo ttani z'obuwunga 5 genda ozigabe nga ngabira mu umbrella ya NUP era nabo tebampanganga nti bawadde Segirinya bagabiranga mu ambulere eyo kati awo Segirinya wabakubira kuba ekyo kyayogera ekyokugabira abantu emmere ekyokuyamba abantu abadde akikola mu broad daylight ng'akikolera ku kamera toyinza gamba nti alimba bino byonna tuzze tumulaba ng'abikola ate era ng'abikola under NUP ng'abikola affrontingayo kifaananyi kya Robert Kyagulanyi Ssentamu ebintu ng'ebyo buntuntu buyinza okuba obutono ne buleetera omuntu okubeera ng'abantu bamwagala buleetera okubeera omuntu nti wanjawulo kuba ebyo tojja kusanga ate bano banjogera nzungu bakasibante nga bakola ebintu ng'ebyo ate ffe bye twagala kuba ffe ekyo kye twagala waliwo ensasa ge mu ggwanga waliwo ensasa ge ku kyalo waliwo ki ani muntu ayinza otutaasa ani ayinza otuyamba ani eddoboozi gye tuyinza okukola ky'okuddukirako nti okay Segirinya kuba mwena wano ani atamanyi nti Segirinya musajja muyambi Segirinya alina omutima mulungi ebyo nayadde babikonsidalinga activities z'okoledde ekibiina
bano babukira bubukizi gali ekibina tekyatandise bawoza mbwe ekibina kya myezi ebiri. Yes, ekibina kya myezi ebiri naye it metamorphized from people power. You understand, people power ibaddewo ebanga kati bana bakibukidde kati bekwasa kibina mbwe kikyali kito nedda bana abaana basigirinya n'abasigadde abalala bazze bakola ebintu bino ebbanga ddene kati bakubuuza wali ku pano nti kikyokoledde ekibiina kikyokoledde struggle. Okay, eya people power kati woddamu aga naga ate ne bakumma kadi nti ataka kiko kekubidde nti ataka kiko tekaliko bantu bali competent nti ataka kiko segirinya amasoko tuongereyo kati ebyo nabyo badde babiconsideringa zegambye the previous activities zobadde okolera party so tebatunuliranga core values because ezo core values buli omwazi manyo so anozi kulaminga nozogera ezo buli omwazi manyo onalebo segirinya obwera leke vumbaroze buli chimu ozanyirira nnyo kakati abantu kulabanga abantu bagenda era abantu banteeka abantu banteeka mu mbeera bweti kodduka misinde ku kesi kutwala kasasiro notwala kafaliso kupala mene webaka mu politics approach matters buli omu alina approach ye mu politics approach matters that is your approach that's my approach naye bwe kibanga omuntu asobola okugenda n'atwalira abantu emmere n'abawonya okufa enjala ng'akikola mu nkola yaabwa comedian oyaba comedian mulungi omuntu bw'abanga asobola okugenda mu ddwaliro sango mu kyala agenda okufa nga abamuleze biru yeddwairo tajiina na contributinga ku biru yeddwairo na eddwairo eryo sente nazisasula ne ziggwayo muno oyo aba comedian mulungira mbankunga banna Uganda mwenna okubeera ba comedian kiringa omuntu omu yavayo nagamba nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ku university yakola MDD mwala wange namugambira nti MDD gyogenda okukola namukyusizaawo nali nakabuuza nkawala kanga kangaba I want to be a doctor, I want to be a teacher, njagala omwana wange abeerenga mugezi nga Kyagulanyi ninga nti MDD Kyagulanyi yakola n'omwana wange nagirinya gyalina okukola njagala abeere mugezi nga ye kati kozi gwe wakola ki nze nakola journalism ku Data Mine Technical Institute ate na nenyongerako nengera mu Amsterdam University nensoma diploma in physical planning and system management kyovala wano ku vetting bali bambuuza ebiwandiiko byange najjangayo kino nenjayo kino nenjayo kiri bwe natuka ku diploma nabanga nti segirinya bino byotuwadde bimala ebyo olibitegeeka biliana bwolibozze kuba president bwe najjayo kya Amsterdam nabanga nti kinajja biliana bwolibozze kuba president nga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu amaliriza n'olwekyo kyenjagala okukola gaki mugandange zambali ti abantu ina okubawa ekifaananyi ekigazi ekya NUP NUP omulamu wagwaffe gwakulaba nga tukyusa obukulembeze bw'eggwanga Uganda naye ate mulwanaganamu bennyini okusomezebwa kwange wekuli okulwanagana temutunuulidde kiri ekigendererwa ekyawa okulwanagana okulwanagana era bw'olaba alwana manya nti oyo ekigendererwa kye yali azze mu NUP ng'anoonya kifo zambali nkiddamu wano nze singa saafuna kifo mu NUP ne batampa kubeera n'okufulaga bbeera kawempe nnoozi sandi yombye omanyi lwaki sandi yombye nandirwanye nnyo okulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu abeera pulezidenti w'eggwanga Uganda nze mbeere minisita kubanjagala nnyo obwa minisita wa disaster preparedness obw'ebigwa bitalazi kubaye department yange gyengwamu nandibadde nnwana nnyo sandi esimbyewo ne nandibadde nnwana okulaba nga Kyagulanyi awangula mbeere minisita wa disaster preparedness era kyenagambye muganda wange Honorable Suleiman Kidandala ky'oli mulungi naye mu NUP babadde bakonsideringa ebintu bingi n'ekirala mu luzungu waliwo fair waliwo good waliwo better ne best kati NUP yabadde enoonya the best naye nga ne muganda wange Kidandala mulungi naye bagenze okulanga Segirinya Muhammad is the best among all the contestants ne bagamba nti Segirinya yababeera kati nga muganda wange kati engeri gy'oli katono nnyo anti ojja kukalemesa aka statement kano ne muganda wange eri gy'oli security reform mobilization w'eggwanga lyonna ky'olina otukolera kiri kimu kati tambula nga tozikiza ogende ng'ogamba abantu nga Segirinya bw'enkola ba mobilizing bawagire no bawagire Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu abeere president w'eggwanga Uganda gwe obeere either minister wa education oba wa health mu gavumenti ey'amaanyi g'abantu naye batandika okulwanira ebifo kibanga ekigamba nti oba pulezidenti tetugenda kubuwangula kati tetubanga omulamwa tugutto bano balowooza tulwanira bifo okusinga ggoola ery'ennene ey'okulabanga Kyagulanyi Robert Ssentamu abeera president w'eggwanga Uganda awo wenyini w'oli Honorable Kidandala leero ndabye atuuza olukuŋŋaana lw'amawulire ng'alina bakansala 30 abali ewo gwe bakugobye nga totuukana na bisanyiza ate kati byonnyonnyola byawo kakati munnange
process yokubera ngo uteka yo petition egobererwa burungi nyo ojya kujya mbwanange bo mushana egobererwa process process egobererwa yona era bwana abagigoberede petition ya baba gitadeto bali mutawana na ye cyenjaga lukuraga bakansaba obe nyini bali nabe bawangura banyivu bwaki bawo bali fene batatuwa bakansaba bo labye mu kamera nabo bayina ababa nyigira no nganti bakunganye cyo balete wano barometa extra bayizo kujuza wano bonda bakansaba bali bavuganye n'abantu ababa buri omwaga amantize nali insanide kati bo batudenga baganti segirinya teyandize na yate bona bo bali nabe bavuganyanga nabo bali banabo batumba ko bakambo nyo baganti abo bali tabakora ki tebasanide kati mugana fe Sulaimani Kidandala nze wena wangura ngabampa de flaga ne muganti jangu tukolire wamu ku lwobulungi bwa Kawempe North because naye alina brilliant ideas mukutambuza Kawempe yantukolire wamu kati ye nagamanti ya sijja kolera wamu katulwane ndaze sijja kulwane era nawo bakansala bolabye mu kamera nga bakambwe bwe maro kuwangura because president ne mu piba soko kulondebwa bwe maro kuwangura ngatenge namba chima ngaromba campaign ingiranga bawangura ngenda koma onenso ko sembene chido bwe simba wanoku speaker wafuna akalulu kakati obuvumo chabu kati chenja galo kutegeza nti akalulu ke electoral college na akalulu ka abantu byanjawulo okay. Atasegiri nyandi musaje yikiririzamu olwa lero bogena mu constituency yange ya Kawempe North nienda kuwangula n'ebitundu 95 ku buli 10 sazero 5% nzo bona lebo latifa natwala kemu nabalala banazigabana gabana lwaki ground cheyogera abantu bano bakulaba eno tv rabiwensi yonna kakati yogere bisoboka otama simu wano bobo singo baddo otama simu baddo gamba bakawempe mwe kama mba mukuba tulonde mu wana kalwedda chi katano ona lebo latifa mu studio mwali nange mwendi tubaye tujja kuva wanongo otegedde ani muwanguzi wobwa mp obaka wempe North Constituency tuwandi chiwangu de kwagu wali mukubi wa masimu kule si ba influence gamba ba Kawempe North mukawempe North ina group hiyo mukawempe North nzeze kanze yaliyonga kuba mukawempe North nzeze yaliyonze kanga nza kuba abalala twetaga public opinion zetusinzirako nolecho wandiba wadde chance no baganti mukube mulabani asanide nolecho kali akalwa kamuke nafuna atera nasanyuka nyo ntie yawangula era yali labadda ba style ani yali labadda ba style twa fronting aba candidate aba segirinya naberawo mekawalia naberawo nupu tayina go yawanda ko dusu ngakawalia wa wangura tuba mupira ngasegirinya wa wangura go bagunywedde kawalya na wangura labo ya wangura ne muyo zayo za ne tugenda ekamocha wili ne tujitwala yo olwali speaker wa KCC wa NUP obudde buntu ara misinde honorable wo mushana kumino byo uliya bibanyonyero kuve wo musomeso mutendeke muna honorable segirinya mu bigambo bya nebyo gedwa ngatumaliriza bage parliament eta ga seniority ngo sose no ukura no tegere bintu gabo bitambula ate gwa chali that's the thing that's the mulinda miaka by 2030 ujio kuba okuze nyo tusobola kulinda amanyi gampedde mu program je wampise mu zambali actually walu abantu amuga siye na kudamu kuchala nabo musho nga bompita mbuza ani nani abalimu nga bonga anti gundi mwali ne gundi mwali ne gundi mwali nga sijja amanyi gampedde mu era onale boroba tichagula nyi center muri okangano jja olwero ntegedde banna bya bufuzi nga balwanirira kubera mu bifo tebalwanirira Uganda kuchuka bwo omuntu nga asolo kuimira wano mu program ene labo ensi yonna nagamba nti 12-3 lwenje okuvaako naye nga agamba M7 yagende kyennyamiza so amaanyi gampeddemu kyobola obwedda ansiriikiridde nunga nti ndi mu nsi ki ndi mu Uganda yeno programu gye ntera okulaba akasa mmeeme oba ndi ku programu ndala ng'olengera buli omu a defendinga munne nti oyina okulwawo n'olinagana nawe oyina okulwawo nawe oyina okulwawo oyina okulwawo because twetaaga seniority zambali ndi lord councilor w'ekibuga Kampala functions and the roles of a member of parliament are the same roles and the functions of a lord councilor tezina njawulo oversighting honorable numbers of wazigambye participating in business committee meetings budget framework board byonna byebimu tewali njawulo kati olengedde ngo omuntu a defending ensobi nti okulwawo okuwono kimuwa seniority amanyi gampeddemu siridda mweno programu nga waliwo abantu abamu siridda nga waliwo abantu abamu bw'olindeeta ne pano nga y'abantu abayina Uganda empya nja kudda wano muganange zambali kirala muganange zambali kyenjagala okwogerako nalebo latifu ono ayina ebyafaayo bingi 2016 yagenda kulaali bbiri esooka kulaali ya amama mbabazi n'alaba nga tekutte yagiberakawo n'azina amazina gaali ga kisaanyi nnyo ne laleo n'etamusanyusa n'etakwata bulungi agenda okulaba nga ate dokita hesija asitudde omusinde guve nambole bantu bali bwe bati amangu ago nga ayingidde kati politics alimu ebintu bibiri tulinawo ba jampe politician
neba naga naga politician nchichusiza buchusa nenga chitegeza chimu bwengamba jampe jampe ni naga naga chitegeza chimu babula anja udenche ugede muluzungu na muganda mtu ajja kuyigira kufu anji watambulanga ne VST anti kakati nze nyine chenja uro 2016 FDC yampa ticket immediately watampa ticket nezija independent ne mpangula akalunga ndi kusimbo meza bwe mpangula onalebo robati chagula nyi center mu yajirawo bwajja na genda ko mu FDC na saba ticket ne batajimuwa bwe batajimuwa najja independent na wangu najja independent kati we nalabo buliaza amanyu obukuliddwa ku onalebo robati chagula nyi center mu ngasabya be FDC ticket ne batajimuwa nenga nange we buliaza amanyu obwankolebwa ko mu 2016 amangu ago ne reportinga wa onalebo robati chagula nyi center mu nagende lwa cause oh era chovala ngambye nti onalebo robati chagula nyi center mu oliokanga nojja otulaza abantu betu bayi tutamanyi nga manyi tulwana kulabanga tufuna omukulembeze omulala Nengo liya gamba neda katuwele mpari ya menti. Tuongero kuhereza. Kumanga abantu bagala nyoba na abaru demo ba na aba pia abajia. Ensonga abajia kuwa woku zitegira. Ngo liyo lengira defending ensobi. Amani. Gamba no nyege liye wakuse menti mdume. Kukwe mbade rodi counselor. Functions and laws of a member of parliament. Zidimu section 79. Kukwe zidimu section 79. Uzaru sangano babaka abali mparliament. Tawamaina section nime zidi. Kukwe zidimu section 79. Functions and laws of a member of parliament. And the same functions. And the roles of a road counselor. Zimu to wali inja uro munangi. Wakwanti omuntu wabanga ye defendinga. Nga tayagala mulala ayingirewo. Bwabanga tayagala mulala ayingirewo. A defendinga n'ensobi. So amanyi gampeddemu. Nungamba barometa eno. Omutindo gwayo nga gugenze gukka. Nti muleta wana abantu. Nga ba defendinga n'ensobi. Zene badde ndowooza omuntu yandigambye. Tuyina okulwana okulanga tukyusa obukulembeze bw'eggwanga Uganda. Okusinga ekifo. Kye nkugamba zambali. Nze ne bwe sandifunye. Kadi. Mbadde ngenda kubeera. Ate mukambwe nyo okulabanga onalebo robati chagula nyi center mu afuka president naye ndi mukambwe nyo nga nyina kadi because njikoze sanga as a mobilization tool okulabanga tujja mu M7 mu ntebe kye kyamfunisiza kadi eno chovola banza akaluwa kange kanonya 10% nemno nya kalukano onalebo robati chagula nyi center mu kubakanza nemno nya kalukange 10% nemno nya kachagula nyi robati center mu 90% newe si wangu labo baka wa parliament nene tukwate gwanga ze goro yange ebenywedde nemu nebe wandese nabo bali ku bifo okusinga Uganda eyencha neda mudachika biri lwachi mweteka ko lukomero lwachi ziba biri ngate allegation bazikoledde mu minisi mweda no olide bulungi mwami segirinya wayanje nsongaze programu genda tero kugwa Nambozo mbadde omuulira awo nga ayagala okuinterjectinga ngayogera obwamanga ngayagala okuinterjectinga Segirinya naye Segirinya naye mugezi Segirinya naye mugezi tomunyigira mutoke Segirinya naye musajja mugezi kyakoze n'asigala nga ayogera paka point ewagimazeeyo naye lyasitikali kintu kyayogedde kintu kituufu bando ba politicians tebali commission ya kuchusa Uganda bali just commission ya maintaining their positions tebali commission ya developing Uganda bakuchusa bukulembeze bali just kwagala kusigaza bifebyo chobola wanka sibante Moses afira wagamba ndekira ntaka walia nenga tiwo gerageranya kawalia is even a more credible candidate than kasibante realistically you know because baba deko mu parliament watukoledde chi kasibante akoze chi yali alese yo private members bill na ajite account eno kasibante ya chireta tewali maybe nga simanyi na yesi chulilanga ko Segirinya atuyambi nti exposing za abantu wana kwa wana eno program ya dement kwa exposing Segirinya na ate komekereze dwa nga ate chivalide bonda nilurumusha nabia yogede vyo naga siya temuli chivalide Olari wenda bye nambuzi nga kayu sedobozi nga yenge yenge byagalana mujja mu maso. Yana standi lwachi kimukuteko nnyo mwana abakubi akantu. Soko demo kaulira akantu kana abagambi. Actually walwa abantu amuga siena kudamu kuchala nabo musho. Nga bompita mbuza ani nani abalimu. Nga bonga anti gundi mwaline gundi mwaline gundi mwalinga sijja. Amanyi gampeddemu. Era onalebo robati chagula nyi center muri okangano jja.
Owero ntegede bannabyabufuzi nga balwanirira kubeera mu bifo tebalwanirira Uganda kuchuka. Bwe omuntu nga asobola okuyimirira wano mu pulogulaamu eno era bw'ensi yonna n'agamba nti 12-3 lwenja okuvaako naye ng'agamba M7 yagende kyennyamiza. So amaanyi gampeddemu kyobola obwedda nsiriikiridde ne ngamba nti ndi mu nsi ki, ndi mu Uganda. Yeno pulogulaamu gye ntera okulaba akasa mmeeme oba ndi ku pulogulaamu ndala. Ng'olengera buli omu adifendinga munne nti oyina okulwawo n'olinagana nawe oyina okulwawo nawe oyina okulwawo oyina okulwawo because twetaaga seniority. Actually that reckless point numbers gyakoze ismanya seniority it doesn't apply to Segirinya alone or to such politicians. Itwaliramu n'omukulembeze waffe kutwagala okuzzaako oyo bujwanga gwebalimu simanyi seniority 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 experience and all of that man. Oluzungu lwamwe ffe kyetwagala ye change naye munayogera oluzungu olukoma wa nze nsiba nkigamba bakyali bange nti ekintu ekisinza okutta Uganda ya feno beba elites abo ba I know more banyambala matayi banyambala busuuti abo omulayi Latifu yenna abadde atudde nga asaze nako bwati yali nga agenda okufuwa man n'otunuulira abantu nga no nze ate ba programu eno eyongedde okubalaga emitima gyabwe giriko eko be exposing ze nyo. Be exposing ze nyo. Mechi sinzo kusanyula ze sekini. Nyansanyu de nyo. Munanga watu banji bamu nyoma. Ochitegera. Bamu nyomereza nyomereza. Bamu nyoma nyoma. Bamu yitu umu. Bamu yitavichi. Buli muntu wabira kono echi ntu cha asoro kukola. Nechi ntu cha atasobula kukola. Na weke njini ampuliriza. Waluwe chintu na wejola banga. Chino sisola chikola. Nenga ate chilio chikola. Na wabe njini banambo zibani. Oizo kubira umulunji wano. Nenga ate walituli umulunji nyo. Na yewe chidaku leadership. All we need is a service delivery. Omuntu asoro kudeliveringa. Na wabira ngo yegro luzungu urukoma waa. Nenga ku service delivery zero obero tugasaki walo cho obotugasa kati obera gawala ingo maze miaka 2 mu parliament nenga tosola kira bantu no that is enough nga tosola kira bantu no by this time oyino kubanga wanachalinga yo kubana abato in your constituency no government okay miaka jino jimala eno timu jemba de nachalinga jemba de nsumesa leadership skills and all of that. Mufunemu omuntu asobola kutwala ekibiina mu maaso. Amina asobola kutwala constituency maaso. Obanga oli leader ngekyo tusana kikola. Then back off man. Obera tumalira biseera. Twagala ba leaders abalina endowooza y'ekya sachin. Nze ekinsanyude Segirinya. I'm still very happy. Era nkoledde. Ankoledde olunaku. Amazima go gabeewo. Eno program yadde etegekeddwa kwanda mayininga Segirinya. Kumulaga nti tasobola. Naye nze kambabuulire. Ekituufu kisigala kituufu n'ekikyamu kisigala kikyamu n'ogezaako otya n'oyogera oluzungu olwenkana lutya ng'ogezaako okusabiikirira ekintu ekikyamu ekituufu kisigala kituufu ekituufu kiri nti tuyina dictatorship mu Uganda ate nga gye twagala okugyawo naye ekituufu kiri nti abantu abamu nga bano baakasibante nga ba Latifu bali comfortable with it bali comfortable with the status quo bali comfortable with Museveni. Chukule banga, in the entire show, taina wayogede de kukujia kwa Museveni, nubana mboze, uvala tifu, uvani, you know, tevaina, sivante, bewana we wanyinga uvaina experience mu opposition, bewana we wanyinga uvaludenyo mu parliament, bewana we wanyinga uvaluwa manya mateka, bewana we wanyinga uvagabanya mu parliament, kwa bewana we wanyi. Nibajire gafe, olokubera nti tetuyina simanyi experience, simanyi tugira tukyalindako. Men, ekituufu kyo kiri nti, bana abantu tebali naffe. Era ekituufu kyo kiri nti, twebereremu. Era ekirala ekituufu kiri nti, let us not have hope mu bansi bamataaya ababa abantu nga webatyo. Kirasi y'abantu baffe, yebe Segirinya. Eyo kirasi y'abantu baffe. Kwa bano banjogera luzungu ebintu babiteeka mu nnyo luzungu babikyusa kyusa nnyo kati Museveni yakatufugira emyaka 3-5 lwa abantu ngaabo kati banange twebereremu ya ka message osoloka shyalinga n'okwongereyo ne katambula.